الحمد لله الذي خلقنا لنعبدوه ولا نشرك به شيئا، أحمده سبحانه وتعالى حمدا تنجيك إلها من المهلكات، وأشكره على نعمه الذي لا تحصى لها التعداد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد عبده ورسوله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وانعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن اكتفى شرعه المطهر واتبع ملته القويم. عباد الله، أوصيكم وإياي بنفسي بتقوى الله، اتقوه في السر والعلن، اتقوه حيثما كنتم، اتقوه حق تقاته كما يقول عز في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء والله واسع عليم. مغانا وانغامبريزا نسوسو كتندرزا الله تبارك وتعالى وننيني كتيب وننيني كتتونا نتكاكم سكونو n'ensonga etegeerekeka obulungi nga yakubeera nga tumusinza oyo Allah tabaraka wa taala eyatutumira ababaka ab'enjawulo, nga ne mulembe guno yatumamu nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Naye ng'ensonga enkulu eyatumya ababaka bonna gye tuli yali yakwewala shaitaani na kusinza Allah na butamugattako kintu kirala. Kasita Allah wekitiibwa yatugamba mu Qur'ani al-Karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Mu buli mulembe gwonna twatumangayo omubaka, era ng'omulimu ogumu tutte kwe kulagira abantu okusinza Allah bewali shaitan. N'olwekyo muganda wange, mpuliriza khutuba yaffe olwaleero egenda kukwata ng'etwekesa shaitaani. Abantu ebiseera bino muzzeeyo nnyo, abantu bazzeeyo nnyo okuggyawo obuvunaanyizibwa bwa Allah tabaraka wa taala, ate ne baba nga bazzeeyo mu shaitaani. Abantu litakyatunda okuggyako ng'ayina by'atadde mu dduuka oba mu katale, ate olitakyatambula okuggyako ng'ayina by'asibye mu bulago oba ku mikono, ng'ebyo byonna abinoonyamu obuyambi okuva, abinoonyamu okumuyamba eri obulamu bwe n'eri emmaali ye. Naye ebintu ebyo byonna Allah tabaraka wa taala yabigaana. Y'ensonga lwaki tugamba nti la ilaha illa Allah, teri asinzibwa mulala yenna ng'asinzibwa mu mazima illa Allah okuggyako Allah tabaraka wa taala. N'olwekyo oluvannyuma lw'okumutenda n'okusaalira ow'ekitiibwa nabiina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbakuutidde tubenga twesinza Allah mu bwennyini bw'okumusinza, tuleme kuva mu nsi muno Allah kutuggyako bulamu buno bwe yatuwa illa nga tuli bantu abajeemulukukira amateeka ga Allah tabaraka wa taala. Mbakubiriza okubeera abajeemulukufu baganda bange abampuliriza. Atugamba Allah ow'ekitiibwa naga nti abange mwabakkiriza,
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان أغانتي أبانجم مابكرزا تمو غوبرر أمكوبوغ الشيطاني أمكوبوغ الشيطاني مانجي إرابا أنتباغا كتني باغا غوبرر أبا أنتبانو نيزا الشيطاني نبكا نمونيانجا نبفنا يوبو ينزو بوينجاورو مبتوفو بوينزو بابفنا Kuruwe nsonga anti Allah, shaitwani ya jiwa obuyinza, okube irangi ebuza, abu beya gaddu okubuza. Ya Allah na agamba bugami inti ali kugoberera, ogenda kube irana yemmuliro. Noruwe nsonga eyo, abantu banoonyeza obuyinza, nibabu noonya ni munyanja, nibabu noonya ni mushaitwani, ila Allah na abu bawa, nibaba anga babulina, nibibagala nibabifuna, Na yenge mbere yo nyimpi, mganda wangampuliriza. Eja kuma mubula mubu na obwe dunia. Na yomu tukunkomelero. Agenda kwebu za chiche cha mtuwala yo. Atugama antinda la tatabi uhutuwati shaitwani. Temugezanga koku gobelela makubo guna. Aga shaitwani. Wamai ya tabi uhutuwati shaitwani. Fa innahu yaamuru bilfahshai walmunkari. Atuganti omuntu yenago berera amakuru amakubo ga shaytan Allah yakulagira kola byabuwemu akola akulagira kola byenyinyalwa byaziyizibwa ye shaytan byayagala okole toyinza kukola kirungi tayinza kulagira kola kirungi okujjako nga yakulagira kola kibi nolwe songeyo Allah kyatugamba nti walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu Singate bwali obulungi bwa Katonda bwayina kumwe nti omuntu bwaba akoze ekintu kyonna akkiriza okwenenyako era bwaba yenenyeza Allah ng'amusonyiwa awulidde singa si bulungi obwo Allah bwe yatuteerawo obwo okubeera nga Allah tumwenenyeza oluvannyuma lw'okumusobya mazaka minkum min ahadin mumwe teri muntu n'omu yalitukudde teri yalibadde mutukuvu mu maaso ga Allah Fenna shaitwani yali tumazeo. Na yoro obulungi obo Allah bwe yasawo na diriza. Na aganti abaddu bange anabanga akoze ekisobyo. Ajanga kwene nyamberenga musonyiwa. Fenna twali badde tutukula. Nolwecho. Wallahu samiun alim. Allah muulizi nnyo. Ate mumanyi nnyo. Omuntu buli lw'oba okoze ekisobyo. Yangu wa mangu kuchene nyanga nabi sallallahu alayhi wa sallama watu gamba. Nti itakillaha haithu makunti. Tia Allah tabaraka wa ta'ala wawo na wawiroli. Wa atibi'i sayyata alhasanata tamhuha. Atibobo koze chibi gobele zako chirunji mangu. E chirunji chibaku gamba kwekwene nyeri Allah. Eriyeche chibi chobo koze. Bulirowene nya tamhuha. Ukwene nya kuno kusangula we chibi chiri. Wa khalikin nasa bi khulqin hasan atoberenga okulagana n'abantu mumbera esingo kubera ennungi muganda wanga mpuliriza atugamba abulis naganti ilamu anna laka arba'ata min al a'da'i tulina abalabe bana abalaba abo tuteko kuberanga tubegendereza nnyo Omulaba asooka adunia. Edunia eno yokka gye tuliko. Naye mulabe gye tuli. Edunia eno mulabe gye tuli. Era Allah tabaraka wa ta'ala. Atwekesa okubeeranga. Tweyagalira ennyo ekiyitiridde ku dunia kuno. Natugandi falata gurrannakumul hayata dunia. Tebuba labankanyanga obulamu bw'ensi buno. Obulamu mubumanyi obwensi kizibu omuntu okubeera awo n'amala ko mwaka nga talwadde olwala ssennyiga olwala omutwe olwala omugongo olwala omusujja era bw'ogenda mu famasezo famasezo nabuli w'ogenda zijjudde eddagala naye si lya bisolo ly'abantu eddagala eryo lyonna ly'abantu mmwe muligula mwejjanjaba obulwadde obubaluma Okutegeeza nti obulamu bw'ensi sibulyawo nti bwangu eno olye emmere ate nga butwa ate obugenda okukuleetera ekizibu n'otuuka n'okukuga nti
obulwadde obukuluma toddanga yokulya mmere gundi, toddanga yokulya butto, toddanga yokulya omunnyo, toddanga yokulya kino, byonna ebibadde bikuwoomera ne babikuggyako. Kati obulamu obulungi buli luyiwa. N'olwekyo munnaani Allah tugambye fala tagurannakum alhayata dunya, obulamu buno obwensi tebugezaako okweyagaza, temuli kantu olidde. Era Allah n'atugamba innama alhayatu dunya laibun wa lahawun wa zina wa tafakhurun bainakum wa takathuru fil amwali wal awlad kamathali ghaithi a'jaba alkuffara nabatuhu thumma yahij fatarahu musfarra thumma yakunu khutama. Nganti obulamu bwe dunia laibun muzanyo, lahawun muzanyo, olid walahawun nakweyagala mbweyagazi, watafakhurun bainakum nabantu mmwe okubeera nga mweyagalira ku bannammwe, watakathur fil amwali wal awlad n'okunoonyezaamu emmaali n'okunoonya abaana, olid kamathali ghaith, kamathali lghaith ng'enkuba, a'jaba alkuffara nabatuhu bwesanyusa omulimi ng'etonnye bulungi ng'ebibala bye bivuddeyo birungi birabika bulungi, naye ate oluvannyuma lw'okulabika obulungi thumma yahij Allah n'ayasa omusana ate ne bikala, fatarahu musfarra ogenda okulaba nga biyengereredde bifuuse bya kyenvu, thumma yakunu hutama bwe bimala ne bikutuka kutuka sana nego ebijanjaalo bibadde tebinnaba bibadde bitandisa okussa ate ne byonooneka byonna nebifu ebitooke nebifu musana ne gubyokya. Awulid obulamu bwe butyo bwe bufaanana, weeyagalamu ne weeyagala ng'olaba oli bulungi nga buli kimu osobola okukirya buli kimu, naye ogenda okulaba nga bagenda babikuggyako, kino kiveeko, kino toddayo kugira bwo, beera ng'otambula mayiro nnamba buli lunaku, kola bw'oti n'ebirala ng'obulamu bugenda buggwawo, olid ng'ogwa mpola embugubugu ng'envi zijja, thumma yakunu khutama kivaamu nga wenna ng'ofa, olid naye nga magfiratun min Allah okusaasira kuli eri Allah tabaraka wa ta'ala wa ridwani n'okusiimwa, wama alhayatu dunya illa mataa'u lgurur, tebuli obulamu buno obwensi nti kintu ky'amaanyi nnyo, illa mataa'u lgurur okuggyako ekintu ekikweyagazaamu obweyagaza akatono. N'olwekyo edduniya khalwatun hadhra, kintu ekiwoomerevu ekisembedde, wallahu mustakhlifakum, naye ate Allah agenda akisikiza busikiza, sitwaliwo olwaliro muno temuli wa myaka 10 olid taliimu, n'owekyenda taliimu, kabe kasinge n'owekinaana taliimu, fa ainahum baali luyiwa baafa bufi, baalimu be baalimu be bazimba ne wano wetuli, naye Allah yabajjurula n'abajjamu ate kati n'aleeta mmwe ate nammwe naffe kati tuli mu lugendo tugenda ate Allah aleeta abalala. Wama alhayatu dunya illa mataa'u lgurur, kyova olaba kasita twesibye ku shaitan, Allah edduwa n'agaana okuzaanukula. Allah tayinza kwanukula dduwa ya muntu nga yeesibye ku shaitan. Lumu Sayyidina Ibrahim bin Adham yali atambula mu butale bw'e Shami eyo, ng'atambula mu butale bw'e Shami, abantu ne bamulengera ne bamukuŋŋaanirako. Bwe batuukaawo bamugamba nti, owange gwe Ibrahim, twasoma etteeka erigamba nga Allah atugamba nti adiuni astajib lakum, munsabe nja kubaanukula, naye ffe tusabye Allah mwaka ku mwaka, Allah tatwanukula. Lwaki tatwanukula? Ibrahim n'abagamba nti ya ahlul basra, abange mwe abantu b'e Basra, matat kulubuhum fi ashara,
emitima jammwe Allah ya mwajita mubintu kumi fi ashara ashiya fa kaifa yastajibu duaakum kati Allah tabaraka wa taala ana yanukulatu kusaba kwa mmoye emitima jammwe mwajitira mubintu kumi biramba erechi soka araftumullah taala wa lam tuaddu haqqa Muamanya Allah tabaraka wa taala era mumumanyi ekitabo kye kyakulani mukisoma naye teriteeka nalimu lye mutuukiriza obuvunanyizibwa bwa Allah tebumutuukiriza Allah tabaraka wa taala nayanukulati okusaba kwa mmwe ekigambo ekyokubiri qara'atumul qur'ana mwasoma qur'ani era mugimanyi walam ta'malu bihi naye qur'ani gye mwasoma temugikoleddeko Tetukoledde ku Qur'an. Gojja kulaba oli bwafa. Nabaga ntuleeta ab'emmaali ab'eshariya bagaba emmaali. Ng'abaana bagamba n'abakyala nti eshariya egaba byani. Oli. Bwe mbanga ogenda okugira wa administrator jeno. Gye mugenda ebalamuli. Abakyala mu maka. Fida ebalamula. Temuyinza gandi katugende wa kali, katugende wa director wa sharia atulamule. Nedda, omwana anobye, obo mchala ya gala kunoba, ekoti yebalamula. Temukolede ku Qur'ani, kakati butia Allah tabaraka wa ta'ala, bwana yanukula, eduwaza mwe. Echokusatu, udu'itum hubbi rasulillahi, wataraktum sunnatihi. Buliroba kugamba antikirizo mubaka. Obo ina kugoberera nkola ye. Obo ina okugoberera empisa yoyo mubaka. Ne mwalagirwa okwagala mubaka wammwe. Naye temwagoberera mpisa ze. Nabbi akola birala nammwe mukola birala. Nolwekyo naffe tuleme kutunulira abantu be Basira. Tugoberera omubaka nga bwe yatugamba. Ensonga eyokuna. Udu'utum adawatu shaytan. Wa ata'atumuhu wa wafaktumuhu. Mwala girwa. Okumiranga. Shaytani mumufula mulabe wa mwe. Na ye shaytani mumugonde de. Irane mumu igatako. Shaytani biagamba. Biemkola. Abantu mbatunulire. Oli. Titukirizi wa musajja. Kwefa nanyiriza mchala. Waddo mchala okwefa nanyirizo musajja ni uja kusanganga abachala bambadde mpali ni bambala ne sepeo ngato obula butawula oyo mchala oba musajja oli ngabwatu bwafanana atusa ngo musajja ngasibye mviri awumudde na matu atadde ne buchaini mu bulago no bukomo ku mikono obuze nti ono mchala oba musajja nolwecho Ebi ebintu ebifanana bwe bityo kasita bibeera bwe Allah tabaraka wa taala anaye nukulati okusaba kwa bojja kugamba tya anze nze sinza kusiba nviri era sinza kwambala bucheini bwa abakyala nayo omwana wo ebyo yabyambadde mwana wo yasibye nviri muzukulu wo yasibye nviri nga mulenzi nawumula n'amatu Abalala bayita nawo abakyala ne bawasa abakyala n'abasajja ne bawasa abasajja kakati twayitibwa okubeera nga shaitani waffe tumutuuma tumufuula aduwu inna shaitani aduwu fattakhidhuhu aduwa Allah tugamba nti shaitani mulabe nammwe mumufuule mulabe naye shaitani byayagala byetukola ate bya Allah tetubikola ate batutuuka okusaba ti Allah tuwe kino Allah tabaraka wa ta'ala anasobola atya okwanukula edduwa zaffe. Ekyokutaano udi'uhum dukhulul janna walam ta'malu laha. Gufenna abali wano abantu be Busra na Ibrahim abaganti mwalagirwe jana. Ni babaganti omuntu akola obulungi ayingira jana. Naye ate mmwe mukola liddu aks mukola kyennyume kyebyo. Muna ingira mutya ejjana era ne muyitibwa okubeera nga mwewala omuliro waramaitum fiha anfusaku
mwategezebwa bicho muntu byayino kwewala obutayingira muliro naye mwe emitima jamwe mwe mutanagenda naye jo mwajisula dammuliro jirieri mu muliro bimaana nti ebikola bimukola byonna byabantu ba mu muliro ensonga y'omusanvu kultum anna al mauta haqu walam tastaiddu lahu mwategezebwa nti okufa kukwa mazima era teri muntu akayanya kufa nti kujja kubaawo walam tastaiddu lahu naye omuntu n'ateeteekerateekera kufa okufa eri omuntu akweteekerateekera kusaala siswala etuuka ngajja kasita swaumu etuuka nga asiiba kasita ezzaka etuuka nga atuula ezzaka kasita hijja etuuka nga agenda akola hijja kasita abeera ng'alina obusobozi owulidde kweyisa bulungi bw'oba obuliddwa ekyokkola kale jja amaggwa mu kkubo bw'oba ogasanze gajjeemu oba cupa ze zirimu zisendewo zireme kusala bantu era oba ng'okoze ku mulimu ogunaakwebasa mu kaburi ng'oli mirembe ng'olinayo empeera owulidde bw'atyo ensonga ey'omunaana ishtagaltum biguyubi ikhwanikum fala tarawna guyubi anfusakum muyitiriza okutunuulira obubogo bwa bannammwe abantu tebayinza kuba babiri okujjako nga bageya wakusatu tebayinza kuba basatu okujjako nga waliwo wokuna gwe boogerako tebayinza kuba bataano okujjako nga waliwo gwe boogerako kati abantu ne bamanya nti fe bwe tuba wano tulina kwogera ku bumogo bwa gundi naye teri ayinza kuga nti abayikufa abali wano nange nga nnyina akamogo akafaanana bwe kati oba oli okuga nti owan twogera ku gundi naye ng'ate naawe oyimiridde bw'oti y'ensonga ey'omunaana bwe tuba nga twogera ku bumogo bwa bannaffe naffe twogere ku bumogo obwaffe ensonga endala kultum ni'mata rabbikum walam tashkuru lahu akaltum ni'mata rabbikum mulidde ebyengera bya Allah mulidde ebyengera bya Allah ku nsi kuno naye temumwebaziza kubanga ebyengera bya Allah bingi gwe bitunuulire tugenda ku byolyanga bibisi emicungwa fene apo nanansi ntuntunu buli kyolya kiwooma ali kiwooma kiwooma kyokka era kiwunya kyokka naye byonna biva mu ttaka byonna mubiridde n'amatooke mugalidde n'amayuni mugalidde buli kimu mukiridde naye Allah tabaraka wa taala temumwebaziza ate nga ye Allah yatugamba nti la in shakartum la azidannakum bwe munanneebaza nja kubongera wala in kafartum inna azaabi la shadid naye bwe munaakaayana bwe munaawakanya ebyengera bye mbawadde wa amma man bakhila wastagana bwe munaakodowala ne mugaggawaza mwekka fasanuyasiruhu lil usra tujja kubanguyiza buzibu n'olwekyo n'ensonga eringa ey'ekkumi dafantum mautakum walam tatabiru bihim muziisa abafu muziisa abafu buli lunaku muziika naye temusobodde kwebuulirira n'abafu abo omuntu bw'otomanya nti ono muziise leero naye enkya bayinza okuba nga bajja kuziika nze oba si nkya oluvannyuma lw'omwezi oba si nkya oba si mwezi oluvannyuma lw'omwaka kale oluvannyuma lw'emyaka etaano kale oluvannyuma lw'emyaka abiri wadde naabaawo naye era ŋŋenda n'olwekyo omuntu bw'oba teweebuuliridde nakufa teri kigenda kukubuulirira kubanga nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yali ng'agenda okufa yaga nti taraktumu lwaidhain mbalekedde ababuulirize babiri natiqan wa swamita ayogera n'asirise fannatiqu huwa alquran ayogera yekkulanyo neyekitiibwa wa swamitu huwa almaut n'asirise ye mufu n'asirise ye mufu bwe muwuliranga nga amalaala gabayitiridde ikthiru adhikiri almaut muyitirize okujjukira okufa amatanta gajja kubaggwamu
نيبي قامبي بيو أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد عبده ورسوله. اللهم صل على هذا نبيك الكريم. مغانا وانغام بليزا خطبة يفي إبادت كبيريزوكي ولا الشيطان إبين تبيونا إبي كواتغانا الشيطان تبيماني ate ebintu byonna Allah byayagala nabyo tubimanyi. Noolwekyo mbakubiriza oba mbeekesa okubeera nga mukwatagana n'ebintu bya shaitan. Abantu b'e Busira baafuna omukisa, biki ebigaana edduwa zaabwe okwanukulwa. Naffe abantu b'omulembe guno Allah tumusaba, naye oluusi edduwa zaffe nazo zigaana okwanukulwa. Bobango mazo kutunula mbintu bya abantu be Busira abaga nokwanukulwe duwa zaabwe, nawe tunula mu lwa leero. Allah bwe yali atulagira okumusaba yatuteerawo conditions. Yagamba nabbi sallallahu alayhi wa sallama, idha sa'alaka ibadi anni, bwe babanga bakumbuuzizza abaddu bange kunze, fa inni qaribun, mazima nze ndi kumpi nnyo, ujibu da'wata da'i idha da'ani, nyanukulo okusaba kw'omusabi yenna bw'abeera nga nsabi. Awo Katonda we yassa obukwakkulizo naga nti falyastajibuli, bwe babanga bansaba basooke bakkirize, basooke banzikirize. Tusake twanukule ebyo Allah byayagala tukole. Wekuba kusala sala, kwa yatuga nti wastainu bisabri wassala, ulid mwesigamire eri Allah tabaraka wa taala na kugumikiriza na kusaba. Nolwesi falyastajibuli, basooke batuukiriza obuvunaanyizibwa bwe mbaagaza. Sala, siba. Oyinza okugamba nti olunaku lwaleero lwakumeka nti lwa mmande, ebizibu bimpitiridde kansiibe. Edduwa y'omusiibi Allah ajanukula, ne mu kiseera ky'okusiibulukuka Allah yanukulirawo edduwa. N'olwekyo siiba, osiibe olunaku olusiibe nga walusiibye ate nga bw'osaba Allah ajja kukwanukula. Waswala, saba sala raka abiri, saba Allah tabaraka wa ta'ala. Maloku sala ejjumanga bw'ogenda okugisala, wanika emikono osabe Allah tabaraka wa ta'ala. Mu mwezi gwa Ramadhan wanika edduwa osabe Allah tabaraka wa ta'ala. Yimukako ekiro ng'abantu beebase osabe Allah tabaraka wa ta'ala. Mungu ajja kukwanukula, falyastajibuli waliyuuminu bi, ate bamale kunzikiriza mu bwennyini bw'okumukkiriza. Gwe Allah omukkiriza n'akakomo kalina ku mukono, Allah omukkiriza n'empata ya lubaalo girina ku mukono, Allah omukkiriza naye n'eyirizo girina, Allah omukkiriza n'ebigali gy'ebiri, Allah omukkiriza n'abalongo obakkiriza wadde tobazaalanga naye ogenda gye bali ku kika n'olaamiriza. فمن كان يرجو لقاء ربه، الله تقول فمن كان يرجو لقاء ربه، أمون تواسو بروكسي كان كتون داوي، فليعمل عملا صالحا، كرونجا كلامي مميرونجي جوكا، ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. مكسينزا الله تغتانغا منيشين تويشرالا الله ويالياتيكي زابان توابسالا نغفي naye nga ne byenkugambye babirina, nga ne byenkugambye nabyo babirina. Wala yushiriku biibadati rabbihi ahada, tebagattanga mu kusinza Allah ate bagattanga mu n'ebintu ebirala. N'olwekyo Allah beeranga omukkiriza
mubwenyini boku mukiriza ajja kwanukula edduwayo muganda wange ittaqullaha wa ati'uhu fa inna ta'atahu aqwam wa aqwa muti Allah temmugondere fa inna ta'atahu kubango kugondera Allah aqwam chechisinga obuterevu wa aqwa ati chechisinga amanyi watazawadu fa inna khayra zadi taqwa mwesibire entanda nenga mmanya nti entanda esinga okubeera ennungi kutya Allah wahdharu asbaba sakhtil jabbari mwewale ensonga zonna ezireeta obusungu bwa Allah fa inna ajsamakum ala nnari la tuqwa emibiri jammwe ku muliro gwa Allah tabaraka wa ta'ala minafu nnyo era gijja kubengeya wa'lamu anna asdaqa alhadithi kitabullah mumanye nti ebigambo ebisinga okuba ebyamazima Qur'an wa khayra alhadiyu hadiyu muhammad sallallahu alayhi wa sallam n'ebisinga okulungamya ze hadithi za nabbi n'empisa ze wa sharra alumur muhdathatuha ate ebigambo ebibi byebizuusi wa sharra wa kullu muhdathatin bid'a ebizuusi ebizuuka nimubireeta mu ddiini nga tebyalimu tebirina ndagiriro mu ddiini buba bubuze bid'a wa kullu bid'atin dalala atenga bid'a oyo buba bubuze wa kullu dalalatin finnar obubuze obufaanana bwe butyo buba bwa muliro ibadullah yakulu azza mukhbiran wa amira inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما أمرتنا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما يجب علينا اللهم بارك على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن أصحابه أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين يا رب العالمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمهنة وسوء الفتنة ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم نور على أهل الكبور كبورهم اللهم اغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم اللهم تب على التائبين واغفر الذنوب المذنبين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وقض دينا عن المدينين واكتب الصحة والسلامة والعافية برحمتك يا أرحم الراحمين إن الله يعمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مكدو في إمام الشيخ مكوانو جفي منا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مكدو في إمام خطيب Sheikh Kibirango tumwebaza olw'akhutuba ennungi etambulira ddala n'omulembe guno gwe tutambuliramu buli omu kusika kifaananyi n'ozzaayo byonna byabadde atusomesa ne tulaba engeri gye tutambulamu mukadde waffe ensonga ey'okubiri kwebaza abasaaze ba masikide eno mu butuufu omuzigiti guno gye gimu ku mizigiti gye tumanyi egiina abajjumbize abantu abasaala ate ne muyimirizaawo ne programu z'omuzigiti ffe nga basalaamu guno gwe muzigiti gwaffe gwe tusaalira bw'oba otunulira tuli awo kumpi awo kitegeeza omuzigiti oguli okumpi ne Salam TV gwe guno yeno masikide tusaalirawo nnyo neswale za asiri dhuhuri tubeerawo netunulira activities z'omuzigiti guno tugamba nti mubeerezeemu tuyimirize emizigiti gyaffe ffe ffennyini ffe tulina okwekolera developments
Kutuwa tuwagira mu development, no tunuri ya masjidi, bibi ebiwujo, mpewe nunji nyo, mataragaka, uzu, tukayonga warunji, tuberenga tutambuze mizigiti jafemu, mbele fana wetyo, no kusinga uu. Feche tuba gamba, abacha inamu kumbavu, tutaikemu amanyi mukora. Omuzigiti guno, gwetu oro duwa katare, guli mu trading center, ekitegeeza faba kukoze saba singa, tuliba sajaba kozi. Tuongeremu amanyi mukora, na hebu libye tukorabyo na, tutaikemu portion, tutaikemu percentage kumirimu jaa Mungu. Tutaikemu percentage, okuraba nti mimbali ne activities, bitambuzo omuzigiti, tubitambuza. Gwe muranga kwa fengaba salam, TV yajja ku nsonga ya byankulaakulana. Enkulaakulana mu busiramu n'eggwanga lyaffe nyaffe Uganda. Ffe buli we tutuuka development kye kigambo kyaffe kye tusinga okutambuza. Era bw'oba olina development si zonna, olina ideas oyagala tusharinge Salamu TV. Nga bwe mbategeezezza nti oba onoonya omuzigiti gwa Salamu TV, gwe guno omuzigiti gwaffe gwawane Kamwokya, gwe muzigiti gwaffe gwe tusaaliramu. Gwe muzigiti ogutuliranye, siraba lwaki activities z'omuzigiti guno ate tezisembera nnyo ku Salamu TV. Era nsubira waliwo abazizi abasaalidde wano, oba waliwo wa NBS Salamu TV asobodde okusaalirako wano, tuyina muganda waffe Sheikh Mustafa. Sheikh Mustafa oyo yakulira ntambuza y'emirimu n'ebifulumizibwa ku Salamu TV. Tora ku Salamu Sheikh Mustafa. Alaykum assalam. Oba mbachari usanga jebali, ngabo manyi ffe tubeera mu kutambula, wali wabali emabega wa mbabazi abara batambula mabega wa BSJ. Na ye manyi nti muno aba NBS mwe bali banji, Salamu TV mwe bali. Ye masjid gwe muziki tugotero kozesa. Olwe nsonga eyo ffe tugamba nti tujja kutambuza. Tutambulire wamu, tulabenge gye tusagenda okutambuza ensonga z'obusiramu. Sebo imamu akasemba yo nkuutira buli muntu ali masjid eno. Nti bw'obanga tonaba kuteeka Salamu TV mu nyumba yo, manya nti ofiirwa kinene. Kubanga khutuba ya sheikhe gy'olabira ddala ng'ekwata ku buli muntu yenna, enkya saawa bbiri oba saawa ssatu ejja kuba ng'eri ku Salamu TV. Khutuba yonna nga bw'agisomye nga tetutoddeeko kigambo oba kwongeramu, kigenda kugasa bantu bonna. Kati gw'eraba abantu b'omu makaago nga bagenda okusubwa ebigambo bwe biti. Mu lunaku ku Salamu TV nkakasa nti wayinza okubeerawo basheekhe abataka wansi wa sheekhe bataano abasomesa abafaana sheekhe waffe ab'enjawulo. Basomesa ku bintu byonna, ensonga ezikwata ku bakyala, ensonga ezikwata ku baana. So n'olw'ensonga eyo twerekereze, si sente nyingi, tulabe ntuteeka Salamu TV mayumba gaffe. Omanye nti omuwalimu mazo muteeka mu maka gange, abaana, abakyala, abantu abawangalira mu maka, betusuubira nti nabo eri mu bajeetaaga beetaaga okumanya eddiini yaabwe. Tulabe nti nabo tubawadde omukisa Salamu TV. Radio zaffe muzitegeera bulungi kuviira ddala ku Voice of Africa, Radio Bilal, Power of Africa, tuyina Islamic University IUFM, tuyina Radio Masaba, tuweza Radio Tano z'obusiramu. Ezo na muzeeyunire. Mutekeko radio zammwe, abantu bajja kuyiga eddiini. Tufunye ebyokulabirako bingi, abantu abayize eddiini yaabwe nga bayigira ku media zino. So kye mbasaba, tulabe tuteekamu amaanyi tusomese abantu baffe eddiini, nga basheekhe bano nga tusobola obateeka, tubajje mimbali, tusitule mimbali, tuziteeke mu maka gaffe, mu madiiro gaffe, nga tusomesa abantu baffe eddiini. Mwebale nnyo okumpuliriza. Ndi Alhaji Abdul Karim Kalisa, muganda w'omwe omusangira wonna, naye ffe tukolera wansi w'abakadde baffe ba Imam. Midiya zino zonna ez'obusiraamu, Salamu TV, tutambulira wansi w'abakadde baffe ba Imam. Bwe batuwa ebiragiro, bwe batuwa ebyokukola, kye baba basazeewo kye tutambulirako. Olw'ensonga eyo, bw'oba olina ekirowoozo kyonna n'okireeta Mukama waffe, ekirowoozo kiba kituuse ku Salamu TV, ffe nga tulongoosa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.